Enjege eno egudde ku kyalo Kaleire ekisangibwa mu ggombolola Kalongo mu disitulikiti y'e Nakasongola. Abagenzi kuliko Lumo Shadika abadde atemera mu gy'obukulu 27, mukyala we Fulumera Kyazika abadde w'emyaka 24, n'abaana baabwe okuli Shadia Nalunguuma, Eddie, Nisha ne Aisha Nalumungu ono abadde wa myezi 3 gyokka. Maneja wa faamu bano kwe babadde bakolera agamba nti yagenze okulambula ku bakozi nga bano ku mulimu tebaliyo, n'awalirizibwa okugenda we babadde basula okulaba ogubadde, wabula kyamujja enviiri ku mutwe okusanga nga bonna basirise dda. Bwe naguddewo nga nze maneja nindingiza omunda omunsiisira nimbalaba bafudde, omusajja n'omukazi n'abaana 4. Bano baabulidde ku ssentebe w'ekitundu eyayise poliisi, emirambo ne giggyibwayo ne gitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ly'e Nakasongola. Bateebereza nti bano baafudde kiziiro. Kisuubirwa nti okuziira ekiziiro kye kyabase kye twalabye, kubanga wabadde olaba nga buli omu yabadde alwana okwagala okufuluma, bonna ne bafiiraawo. Naye munda twasanzeemu essepiki y'emmere ate nga katenti katono, ate abantu nga bangi. Poliisi wano mu Nakasongola twabakanye dda n'omulimu gw'okunoonyereza tusobole okuzuula kiki ekyafiiriddeko abantu ba famire emu abawera ddala 6 okuba nti twabasanze mu nnyumba yaabwe nga bafudde. Abagenzi nga tebannajja kuno baali batuuze b'ennambeere mu ggombolola y'e Kamira mu disitulikiti y'e Luweero, era twogeddeko n'abamu ku b'eŋŋanda zaabwe bwe tusanze ku ddwaliro nga bakimya emirambo. Naye kisinze okukunuma kiri ekyo, omuntu eyafudde ekiziro kwe kumusanga ng'ate omu yafudde atudde ng'ate avaamu omusaayi omungi. Kansala w'ekitundu kwe bafiiridde ate nga ye sipiika wa disitulikiti y'e Nakasongola agamba nti abantu bangi mu kitundu kyabwe bafa mu ngeri eti. Ekyo nno kitutuusa ku bantu 7 be twakafiirwa ku mbeera efaanana bw'etyo ebiva mu mukka ogw'ebintu ebifumbibwa mu ggombolola lyange. Nga disitulikiti sipiika nsaba tufune regisita z'ebyalo ne bwe kiba kisoboka tufune bu ID obu denti kaadi obwa buli muntu ali mu kitundu kyaffe. Abagenzi bagenda kuziikibwa enkya ku ssaawa 8 ogw'emisana ennambeere mu Luweero. Herbert Kamoga, NTV ya Kawungezi.